Yes, ku PROJOURN Media, gwe najo sinzira, okubanga esawa zino, we kumide kumukutu, tugamba, we bale kubanga o subscribinga, nonyigana akade, okusobola okubanga, update zona ezigenda maso mugwanga lyatu Uganda, tusubwako yadde nemu. Yes, kumbera, egenda maso mugwanga erya Uganda, fena tumanyi ti Poliisi kyaddaaki yavuddeyo nebanga etangaza ku nsonga zino, era nga mukutangaza kuno, Poliisi yavuddeyo negamba nti ensonga zino zekusa kumbera egambibwa okuba nti mulimu omukono gwa ADF. Baba yekera ba ADF okuba nti be bataddemu omukono wano ne wabako abantu ab'enjawulo be bateekamu akasimbi okusobola okubanga batandika ebikolwa ebyobutujju. Era nga amakya ga leero Poliisi kyaddaaki evuddeyo nebanga eyogera oba ng'eraga omu ku ba suspects be baafunye omuli omukulu amanyiddwa nga Abdu, Raman, Waibi n'omukyala amanyiddwa nga Sanyu, Nakitende n'agamba nti sofa beba n'abantu abaafuna sente ezimanyiddwa nga obukadde emitwalo 11 mw'enkumi nnya egya ddoola. Bano bafuna emitwalo 11 mw'enkumi nnya eza ddoola roughly buli mbukadde nga ana mu ana something mu obukadde nga ana okudda waggulu awo osobola calculatingamu emitwalo 11 mw'enkumi nnya egya ddoola. Era nga Poliisi egamba ebadde e-tracking a sente zino, era nga sente zino kigambibwa okuba nti bazeegabanyizaamu wakati okusinziira ku nkola eya ADF. Era bagamba nti omu ku bo yafuna sente zino naye bamutracking ali mu Hoima, omukyala amanyiddwa nga Aisha Katushabe. So far ye investigation Poliisi gye yakakola okusobola okubanga e-tracking a down abantu bano abafuuse ekirala mu kubanga bakuba bannayuganda bbomu ezitakya. Naye ate w'otunuulira wano mu comment kubanga story eno eri ku page ya NBS television. So w'otunuulira comments wano abantu ab'enjawulo bavuddeyo ne bagamba nti lwaki mubalaga eri media ng'ate ba suspects oba bateeberezebwa. Omu n'agamba nti kino tekityoboole oba tekiyonoone investigationi nga kye kibuuzo omukulu oyo kyabuuza n'avaayo n'agamba nti naye NRM Police you cannot win Ugandan's heart in the name of lies. Oyo Halima Nansubuga abantu bangi bavuddeyo ne bakomentinga mulanagamba nti our intelligence should be taken to FBI to work for America also. These guys are super fast when it comes to intelligence. Kudos Enanga. Mukulu n'avaayo n'agamba omulala nti byebyo we knew it will end there. Police telling us that it is ADF next will be parading Muslim related names people to media. Oyo Sowedi wasaako miro. So mumbeere eyo abantu bangi abamu beemulugunya abalala bawa credit Poliisi naye nga nawe osobola otuwa endowooza yo investigation ku kintu ekyakoleddwa ennaku ntono nnyo emabega kyaddaaki zivuddeyo. Osobola otubuulira n'otunnyonnyola ate mu kuvaayo baziparadinze before the media kusobola okuba nga bawa abantu update. Oluusi bagezaako okujja fiya mu bantu naye ate oluusi ate kino ebanga alert eri abalabe okugezaako okusemberayo abandi badde basobola okubanga bakwatibwa. Anyways, katulinde fe tujja kuba tubawa updates zonna eziba zigenze maaso mu ggwanga lya Uganda. Likinga, commentinga, mwatwera o subscribinge wano ku PROJOURN Media.